a comparison of federalism and the unitary system of government. Bwetubera tuwogera ku bika byo okufuga oba ebyokulembera. Ebika ebikulu tulina ebi bibiri. Ebisigadde zonna nnyongeza. Tulina enkola ya federal n'enkola ey'ekipooli giyite unitary. Mu Uganda enkola ekola kati oba eriyo kati y'enkola ey'ekipooli eya unitary. Enkola eno ey'ekipooli erina gavumenti eya wakati era gavumenti eno yeefuga byonna. Bwe ngamba byonna biki? Gavumenti eyo yebeefuga ensi 16 z'olabaawo ku maapu ezikola ekigambo oba ezaakola ekigambo Uganda. Era gavumenti eyo eya wakati ey'omuntu obuntu yevunaanyizibwa ku byonna ebikwata ku mawanga 16 okuva ku bantu sekinomu okutuuka ku bitongole bya gavumenti. Tabuuzibwa accountability, tabuuzibwa report ekwata ku kintu kyonna, oba buzibwa misango, bumenyi bw'amateeka, bubbi. Kubanga unitary osobola ogyefaananyiza nga kampani y'omuntu sekinomu gye tuyita limited company. Byonna biba bikwata ku ye, tosobola mubuuza nti lero nga tewagguddewo ssebo. Lwayagala lwaggulawo era lwakola. This is the danger of the unitary system. Uganda mweri kati mwevuiza. Si Museveni yagisoose mu neddo yaleetebwa Obote. Obote n'afuuka akayinja mu ngattu, n'afuuka kawenkeni ne zireeta amini, n'emufuula kijambiya. Obote sisitimu yamufuula kawenkeni, amini sisitimu n'emufuula kijambiya. Kati oba Museveni emufudde ki? Temufudde kyenyinyalwa. Omuntu sekinomu naddala kati mu Uganda, owulira omuntu sekinomu nga agamba nti tusaba Museveni atuyambe. Obufuzi mu gavumenti yenu eya unitary oba ey'ekipooli oba omufuzi mu gavumenti eno eya unitary oba ekipooli atuuka okulabibwa nga small god. Juzi nali njogera n'omuntu w'omu mu Uganda eyo ku simu, naye bwe twamaliriza emboozi yaffe nga twesiibula, namubuuza nti kakati tunaddamu ddi okuwuliziganya, oba kati tuddemu ddi, oba tuddemu kuwuliziganya ddi. Yangamba nti nja kukukubirako ku lwokusatu Museveni bw'anaabeera ayagadde. Can you imagine? Baganda bange ne bannyinaze kusa bakadde bange, ekintu kino kyankuba wala. Namubuuza lwaki, yanga nti bannayuganda tebajja kukugamba mazima kuba tebaagala mazima, naye obulamu bwaffe kati mu Uganda Museveni yasalawo, onaabeerewo oba onaafe. Eyo ye unitary system.